okola kyamanyi gwa kyekumide ku mukutu the buzz UG webale nyo kubango kyekumide ku mukutu ndoza nawe joli yona yoneyo mu bitundu jo wangalira amaulio galabye nga gatambula ku social media gabazinga agalaga nti omubaka we Kawempe North Muhammad Segirinya afudde. Ya maule gata ambulanti omubaka we Kawempe North Muhammad Segirinya afudde na enzi njaga kugamati ya maule le simatufu. Maule lago simatufu. Oleso nganti MP za ke owe mitiana atukakasiza nti ava mudwaliro amulabyeko mudwaliro emulago agamati omusajja jali na ye embera jali musimbera nunji alimumbera eera alikiriza. Wabula ebimu kubiatu gamba agamati omubaka Segirinya Muhammad amugambye nti amaze enaku satu ngatafu na chakulia. Uleso nganti aba security aba mukuma wali wali o security eri tight tebakiriza abantu ba famire ye okumuletera ekyokulya kuba basingo kwesiga abasobola kubanga bamutusako ekyokulya era agamba nti omusajja amaze enaku satu ngatafu na chakulia. Era n'ekirala kyalabye ku omubaka Segirinya agamba nti tali mu mbeera nungi omubiri gwazimbye zimbye omusajja mu butuufu talabika bulungi ali mu critical condition. Alimu critical condition. Era na ya gambi nti engeri jamu labiemu omusajja bandiba kitufu baamu wa obutwa. Era embeera yusufa bwete wei omusajja acha alimulamu na ye alimu critical condition. Mwongere kubanga mumu sabira bana Uganda. Kubano yomuntu abaddewo kumuntu wabulijo. Yomuntu abadde abirao kumuntu wabulijo. Omuntu abaddabo nabona. Ngageza kukulaba nti asobola kubanga muyamba. So kakati nafe bana Uganda tuino kubanga tumubereramu omusajja wafono asobola kubanga terera. Wabula. Away from that, echiriwokati, wenjogerera Kawempe mu kitundu kya Segirinya Muhammad kyatwala esawa zino bayiyo amajene polisi. Echiriwo bayiyo amajene polisi, abantu bebuza kyekigenda maso. Abantu bebuza ekigenda maso, government okola kino. Olwensonga nti abantu ba famire ya Segirinya bebuza lwaki government kyayagala kubanga ituwa omuntu waffe tugende tumujanjabe. Kubakati echiriwo. Era nezake agambye nti singa government bakola kisoboka Segirinya ne bamufulumya ne bamwa abafamire ye bo ne bamutwala mu ddwaliro wasobola okufunira obujanjabi ebinavaamu si birungi kubagamba nti omusajja ali mu mbeera eyeera alikiriza ennyo. Wabula ne bannayuganda basinga wano webasinzire ne bagamba nti tetugenda kupowa tugenda kubanja Segirinya Muhammad government mumutuwe omuntu waffe mumutuwe era mutulule n'ensonga lwaki mumulemera. Babali mu critical condition ya libubi family ye bagala kubanga bamu obujanjabi asobola kubanga adda mu mbeera bulungi lwaki government bagala kumujayo bamuwe family ye. So embeera yo bwetu obekyali muganda wange bana Uganda bona je bali era kati esawa zino government enzo kuiwa amaji Kawempe na enze njala kukakasa nti Segirinya Muhammad ayagalibwa egwanga lyonna alina obuganzi eri mu buli muna Uganda oba ali Kawempe oba ali Kasese oba aliwa. Olwensonga nti ebintu bya badakola charities za badakola buli omu abadde aziraba kati government hizo kuyiwa amaje Kawempe naye n'owulira nti ekiri e Masaka bavuddeyo batandise kwekalakasa nga baagala omubaka waabwe bamute. So government balina okumanya nti betereza bakole kisoboka Segirinya Muhammad asobola kubanga asuka ate afune obujanjabi. Era bino byonna byonna bobo bigata mu kusooka n'agambye nti omusawo yavuddeyo n'agamba nti kituufu omusajja ono ali mu mbeera mbi ate agamba nti kidney ye yayononeka. Kati bino byonna bobo bigata n'obirelatinga kikulagirira nti kituufu omusajja ono yandiba yaweebwa obutwa. Wabula ffe ku The Buzz UG naffe tukyaliwo tukyagezako kunonya updates zonna zonna gwe kyolina okukola subscribinga onyigene ukadeka notification tukyagenda mu maaso n'okukola follow up ku songa za Segirinya Muhammad tovaako.